Nali wano mulundi oguwedde ne kutegeeza ngo mukyalo ono bwe yali afunye ataka eyamutuusa okugenda ku oxygeni wali emulago. Pablo oluvannyuma baamuzuula nga yalina ekirwadde eky'omutima era nga yeetaaga obukadde 18 okulongoosebwa. Bwatyo olw'okubanga obukadde obwo yali nga tannabufuna ajati Madina ne bamusiibula paka bw'anaafuna obukadde obwo asobole okulongoosebwa. Bwe ntyo abantu bangi nnyo abavuddeyo ku mikutu egy'enjawulo nga babika omukyalo ono nga bwe yafudde bambi ate nga si bwe kiri. Agamba ye Madina agamba nti kakati yeetaaga obukadde 18 asobole okutereera kye kizibu kakati kyasinga okuba nakyo. Agamba nti bamuwadde emyezi 2-3 okubanga bamulongoosezza oba si ekyataaka yeemu eyo esobola okuddamu ate n'emuleetera obuzibu obusinga ku obwo. Kakati mbulira abantu abaagala okuyamba bakola batya? Abantu okuyamba bonna bulinkiaokuyamba mukiki nyambe owono naye buli muntu yenna asobola okuyamba kubanga saa zino sente zibaikanga nyingi tukuina tekirina kasa gamanti ngenda tunda kino tujja kutunda tekirina nakubeerawo abantu ababasobodde okunyamba kuba kirina njogera n'empeanga n'amaanyi gangibwamu kuba ebbanga lyewampadde ono twamala myezi esatu ekinene nnyo emyezi ebiri egiggwako masinimaba kulongoosebwa kinene. Okay, kakati baagamba kulongoosiza wano oba bwe ojja kumongoosiza wano wabula emabega kera ojjukira bwe twali twogerako n'omusumba Iga yagamba nti kino yali tannakitegeerako. Madina ng'abadde abeera naye ku zino nga yaddeyo wa Iga agamba nti ebyo tayagala nnyo kubyogerako eby'omusumba. Kakati obadde oyimbira bapasita Iga sekyo? Yali. Okay, kakati bagezezaako okuyamba ye nga pasita. Agamba nti bw'obanga osobola okumuyamba kakati gwe nga omuntu osobola okumuyamba. Abakuyamba bafuna batya sente bazikuwa batya? Yogera nti 5-0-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 5-0